Agulumizibwe nnyo Ddunda Nnamugereka Kiwamirembe, amawanga gonna gamusinzenga obuwangire bwago nga ye bwe yateekateeka. Bannamukutu, zuula Obwakatonda bwo, zuula amazima mu birooto by'oloota osobole okuba mu bulamu obweyagaza obw'ensi eno. Bannaalongo ne Bassaalongo muli mutya? Omukyala aba Nnaalongo. Oyinza okwebuuza nze atazaalanga balongo nnaayitaba ntya obwannaalongo? Edda baatugambanga buli alina ebbeere aba maama. Kati kitegeeza obwamaama buli ku buli omu kye kimu n'obwannaalongo wamu n'obwa Ssaalongo kuba era oba oli musajja baatugamba nga buli alina ekkooti taata. Muli mutya buli omu mu mutendera gwe? Nze Nnaalongo Kawumpuli nga bulijjo. Mbaagala nnyo naddala abantu baffe abali mu mitala gy'amayanja mu mawanga ag'ewala. Ffe tubabeesabeesaawo ne tubagumya nga tubalaga ekituufu ekiri mu nnono yaffe. Kuba bwe mubeera mu mawanga ag'ewala ebibasumbuwa biba bingi ate nga byonna bitambulira mu nnyingo emu, bujjajjaffe, obujjajja n'obujjajjaffe. Ekigambo nno bujjajja kirina engeri gye kiwulikikiramu oli n'agamba oba oli anyoomye jjajja wange. Kuba era bw'oloota ebijanjaalo bakugamba nti obujjajja bwo bwe bujja buddiriŋŋanwa. Buli we mubeera mu mawanga eyo ewala ne mutuzuula ne tubalaga ekibeera mu mbeera y'omuntu aliko obuwangwa n'ennono, mufuna obugumu n'obuvumu. Era amaloboozi gano ge tukola gagobererwa oyo aliko obulambe. Oyo ataliiko bulambe atalina kwagala era awulira nti tekimukwatako takakibwa. Wabula tulina abantu baffe abaliko obulambe obwa bajjajjaffe. Oyo amanyi nti mu nsi mwali alina okuba n'emirembe n'essanyu kyokka ate ssinga tamanyi nnono ye essanyu limuggwaako n'ayolekera ebizibu ng'abalala be mulaba. Abantu bonna be mulaba balina ennaku, abalina ebizibu, abalina embeera etali nnungi, temulowooza nti waliwo eyafukamira wansi n'asaba embeera embi. Wabula aliko ekyo ekyamulema okulaba oba okumanya ne kimuleetera ebizibu ebyo. Kale be bantu baffe be twagala bamanye era bategeere beeronderemu eky'okukola. Abo be tuyita bannalubaale, abaana b'emisambwa, abaana ab'emizimu. Ggwe ali eyo ng'omanyi nti ggwe ewammwe gy'ova teri malaalo, temufa, temuziika, temwabya nnyimbe, teri nkuŋŋaana za bika, ggwe obeera toliiko bajjajja, oli bulungi. Naye omuntu amanyi nti ewaabwe walumbe akyalayo gwe bayita kitalo, kale oba olina okumanya obuwangwa bwo n'ennono. Bantu baffe twagala tumanye ensonga zaffe ezitusumbuwa nga tuyita mu mikutu gyaffe ffe gye tuteeka amaloboozi abatunoonya gye batusanga. Era bambi mwebale kutunoonya ate mwebale kutwagala. Mwebale kumanya buwangwa bwammwe n'ennono yammwe. Naye ekibuuzo kiri nti omuntu otegeera ddi nti otegedde? Kuba ensonga zino Tuzisomesa ate era ebibuuzo ne biva mu mmwe mwekka abatugoberera. Omuntu omanya ddi nti oteredde mu nsonga za bajjajjaabo? Bagamba nti sirya ayolesa mubiri. Omuntu nga talya era omulaba n'ogamba bambi ono alina ekimubulamu. Kyokka atalina kimubulako bw'omuyimiriza awamu n'ono alina ekimubulako era obalaba nga tebenkanankana. Kati naffe abalubaale abakkiriza ennono za bajjajjaffe, omuntu okukakasa nti jjajja wange namusaba ekintu n'ampuliriza, nnina ensonga gye nnasaba jjajja wange n'ampuliriza, olabira ku bubonero. Obubonero bw'olimu oba bw'oyitamu oba obukuliko mw'olabira nti jjajja namusaba n'awuliriza. Ensaba yaffe mu misambwa, ssenga okeera ku makya n'osalawo mu mwoyo gwo muli mundaayo n'owulira nga weetaaga okusaba jjajja kye weetaaga, kubanga Kabaka atugamba mugagga, Kabaka Bulamu Ssaalongo atugamba mugagga era kituufu mugagga, ye landiroodi. Kyokka bw'owulira landiroodi olowooleza ku mayumba ge tusulamu, naye ng'ate ye landiroodi ku mayumba aga wansi, ennyumba zaffe ez'olubeerera, ŋŋamba entaana zaffe. Buli omu alina entaana ye eba emulindiridde obudde bwonna. Kati ye landiroodi. Wa ddembe okumusaba ennyumba nti njagala kusulako awo, ku by'oku nsi nga bw'obiraba, nnyiniyo n'agamba tojja kugisulamu, sigikuwa. Kati naye mu bulamu bw'ensi bwe tulimu, omuntu wa ddembe okukulwanyisa n'akusindika emagombe, Kabaka n'agamba aa oyo sirinaawo muzigo gwe, akyalina okuba mu bulamu bw'ensi, alina eby'okunkolera. Kati bwe tugenda ne tusaba, emisambwa gyonna y'agikulira. Bwe ŋŋenda ne mmusaba ensonga gye njagala, y'alina okukomako ku misambwa gyonna egibadde ginkuba eginnuma, n'agigamba mumuleke abe bw'ati kubanga asabye. Kabaka mugagga. Omuntu osobola okugenda n'ofukamira n'osabira munno ekibi. Kati ggwe okisabye n'akusaba n'emigenzo gy'ayagala okole atuukirize ekyo ky'omusabye era n'ogikola. Ye tajja kugaana kubanga okyagala ate owulira omuwuliriza era ky'oyagala essaawa eyo. Naye ekibi ekyo wamala okituusa ku munno, ate omuzimu ogwo gw'aba oba omusabidde kufa n'afa n'aseerera, ate omuzimu ogwo gw'ayimukiramu n'ajja n'akuddira ate ggwe eyasabira oli okufa. N'akuteekako omuzimu ogwo ng'ekikonkono, ng'ekibi, nga tokyagusobola. Omuntu omusobola akyali ku nsi nga mulamu, naye wamala okukka wansi oba tokyamusobola, amaanyi g'aba alina. Ye yennyini y'amutwala ate n'akuteekako ekibi, watta omuntu kuba ggwe oba wakisaba. Kubanga ye akimanyi ggwe obudde bwonna naawe ogenda kujja. Naye ku nsi n'obonaabona n'okusinga oli ate gwe wakola ekibi. Y'ensonga lwaki abalubaale omusambwa gutugaana okukola okukolimira bannaffe n'obakola ebibi. Bituddira, bidda. Kubanga ne bw'ogenda n'ojja ewange n'oŋŋamba tusibe omuzimu ogwo ate era ŋŋenda kukozesa mu nnyingo ya Walumbe ate n'oli ali wa Walumbe. Kati n'olaba nga olinga ali mu muzannyo. Akuzzeemu ekyo ky'oba wamusaba. Kyokka eyasaba ekirungi omusambwa okukuddamu. Okugeza omuntu osobola okugenda n'osaba ensonga gy'oyagala obe oba luzaalo oba byanfuna oba ki. Bw'oba tonnaba kubifuna omusambwa guba tegunnaba kukuddamu. Kye kiri nti abantu bagamba omanya ddi nti kye wasaba omusambwa gukuzzeemu. Ssenga oba tonnaba kubifuna bye wasaba aba tannaba kukuddamu. Ate era tobisaba leero enkya ne bijja. Olina okuteekamu obugumiikiriza n'obutakoowa. Ggwe ayagala eby'amangu era oba ojja kwerabira mangu gye wakola ki? Gye wabiggya. Onoofuna otya omukwano okukuuma ebyo ebikuweerebbwa nga tobibonaabonedde? Ky'ova olaba bagamba nti ak'omulubaale kaliibwa wa ntuuyo, ga nnyana ganywebwa muwangaazi. Abalubaale mulina okumanya nti emisambwa gyammwe gye muwongerera oba emizimu gyammwe migagga. Naye nga bw'owulira bagamba nti omusambwa bwe guba gunaakutta gutta emirundi kenda, lwenda, kyenda mu mwenda. Lwe lusozi lwe bakka awakkira amaanyi ago n'amayembe gonna. Kenda, lwenda, kyenda mu mwenda. Ennyingo ezo ennyingo ezo bwe ziggwaayo oba tokyalina kulaajana. Era omuntu we wava abannaddiini abatugamba nti omuntu ogenda okufa nga wafa dda nga mu nsi otambula kyolongole oba ng'oli mu bwa bbanga. Ng'omuzimu ogukutuddemu munda gwagenda dda gulinze ggwe ennyama owummule. Nga ne bw'olwana otya tokyasobola kudda kuba oba wafa dda oba olinzeeko kabonero ak'okulannama. Kati ne lubaale waffe bwe tumusaba bye twagala aba alina okuwa emirundi kenda, lwenda, kyenda mu mwenda. Olwo nno n'alyoka akuwa n'otandika okulaba ku ebyo bulijjo by'akuwa ng'oloota Kabaka akuwadde obuyinza, oloota akuwadde ebirungi, oloota embaga bazikubye, oloota wadde nga nti ebirooto ebimu obiroota n'ogamba eh ndoose embaga, embaga si nnungi kuba kufa. Kyokka ate si nnungi naye ate wabaawo w'ogiroota nga nnungi ng'era egenda kutuukirira. Ate ne wabaawo oli agiroota nga ya kufa kuba omuntu mu nsi twategekebwa embaga bbiri, amazaalibwa go, okufumbirwa oba okuwasa n'amagenda go, ze mbaga ssatu. Kaakati omuntu oba olina ky'osaba mu misambwa, bannalubaale mbagumya nga mbagamba bwe nti, Lubaale si mulyazaamaanyi ate lubaale si mubbi, wabula akunyaga nga ggwe munyazi. Mu nsi ya bajjajjaffe, mu nsi y'emisambwa, kuba omuntu lw'ogenda n'ofukamira mu byoto n'ogenda mu nsozi oba oli mu nsi ya misambwa, olulimi lukyuka. Bw'oyogera ng'oli eyo Kampala oba ku mirimu si bw'oyogera ng'oli mu nsozi, ebigambo biba birala oba oli mu nsi ndala. Kati ensi eyo oba ogiyingiddemu olina okumanya ebigambo by'okozesa ng'oyogera ne jjajjaawo ate biwe obudde oleme okumufuula omubbi oba omulyazaamaanyi. Lubaale mulungi naye mmwe mugenda omufuula omubi. Kaakati nze Nnaalongo Kawumpuli, jjajjange oba yampa omulimu nga gwa busomesa nga ye nnyingo yange kubanga ndowooza Abaluuta mwenna abasamize mukimanyi nti omusambwa ogwa Kkubo Kawumpuli Sserugula Miryango musomesa. Bwe mba ndi Nnaalongo ndi mukyala eyawasibwa Abalangira. Kaakati nvaayo ne mbagumya nga mbagamba nti omusambwa oba jjajjaffe emizimu si mubi naye ggwe avuga ekintu kino ggwe oyinza okukireeteramu obubi. Okwekoowa amangu ne weenyiwa n'owulira nga ggwe ky'osaba kituuke kiruddeyo olaba ng'ekitaatuuke. Buli lw'okoowa obeera onafuyizza amaanyi agakutuddeko agakuloosa ebyo. Buli lw'okoowa obeera weekooye wekka kubanga buli lunaku waliwo abafuna okumanya ku nsonga za bajjajjaffe era ne batwegattako buli lunaku. Kubanga zino ensonga tezaatandise jjo oba leero, twazisangawo era ky'ova olaba nti emisambwa tugiyita misange, twagisangawo. Emizimu gyaffe gye tujja tuwongeera nagyo gyasangawo emisambwa egyo ne gikongojja emisambwa era ne gituusa olubengo lwagyo we lwatuuka, ate naffe ne tulusanga. Abantu baffe bangi naye ate beekoowa mangu ne mutuuka okuba nti mwagala musuulewo ensonga za bajjajjammwe ate mugoberere amadiini ag'enjawulo. Naye mumanye nti buli omu aba n'ensonga ze. Nange osobola okunsanga mu kkubo eyo gye ntambulira kubanga mba siriiko kapande kalaga nti ono akkiriza mu buwangwa n'ennono. Tosobola kumanya ki kyendi. Kati nno n'omulala osobola omusanga naye nga tomanyi nti naye alina enzikiriza kuba buli omu aliko amaanyi agamufuga. Buli omu aliko omwoyo gwe yazaalibwa nagwo ogumufuga. Buli w'okeera n'ogamba Ssaabasajja Kabaka awangaale ne Nnaabagereka agerekere Obuganda, leka kuwulira kigambo kukinyumirwa mu kamwa, kikole ne mu mutima gwo okyagale. Kabaka takola, ffe tumukolerera. Kaakati mwongere amaanyi mu nsonga ze mukola ate temukoowa. Nze nabagamba bw'otambula olugendo ng'ogenda Kampala n'otuuka mu makkati n'okoowa, wummulamu enkya oddemu osituke otambule. Ojja laba ng'olugendo olutuusizza. Mbaagala nnyo abaana b'emisambwa oba abaana b'emizimu. Mwongere okumanya obuwangwa bwammwe n'ennono tusobole okuwona ennaku etusumbuwa. Lubaale abuza oluzaalo, lubaale abuza emirembe, lubaale akubuza obufumbo. Bw'oba musajja buli gw'owasa y'agenda. Emirimu gifa ne bw'oba walina ssente nnyingi zikuggwaako n'osigala ng'oli kisekererwa. Lubaale aleeta emigeyengulo, lubaale aleeta obukyayi n'ogw'otalina ky'okoze n'akukyawa. Lubaale akuleetera ekisiraani nga ne bw'osisinkana omuntu n'akusanga ng'agenda okukola ebizibu bimutuukako. Lubaale akuleetera obulogo ku kyalo ne bakugobako n'emiggo n'ofuna, n'ebitooke ne babisaawa bangi tubalabye. Lubaale akuleetera ebizibu nga gwe buli budde gw'ofuna accident buli budde. Lubaale n'akuleetera ekintu oba mukazi n'owunya mu mbugo n'obeera ng'owunya ekisu oba ekigugungu ku mubiri naye ng'ate oli mukazi muyonjo. Bw'aba musajja afuna embeera wakiri afuna omuze ogw'okukubanga abakazi buli budde n'ayombanga ate nga mukodo ate mukwanyi muzibu era n'afuna ebyo byonna ebimulingiriza ebimusoomooza amaka ne gafa. Lubaale aleeta buli muntu n'oba nga ogenda kusaba mulimu gwe gw'ogusabye ku olwo gw'ogenda oyogera obubi n'akugoba. Waakiri ofuna ekivundu mu kamwa n'ogera n'omuntu n'awulira ng'owunya ekyo kyokka ne kikukyayisa ng'olwo yabadde agenda okukuyisa awabi w'obadde olina okuyita ng'olwo oliko omwoyo omubi ogwo ogwa walumba ogukulondoola olwo nga yakulumba kubanga walumba eri kintu kiri mu kulumba aba yakulumba akumaleko emirembe. Lubaale bw'oba omugoberedde tosigala kye kimu. Lubaale bw'oba omugoberedde ayagala nnyo okuswaza abalala ababadde bakusumbuwa nga y'akuluma amala n'akola revenge yekka gwe kasita okola emigenzo gy'akulagira. Goberera ebirooto by'oloota, ogoberere jjajjaawo ky'akugamba, okwate ekkubo ettuufu ly'olina okutambuliramu. Ojja kulaba nga byonna ebibadde bikusumbuwa bifuuse olufumo. Naye bw'oba okola ensonga, kimanye nti ebizibu ebyo tebyakutandise leero, tebyakutandise wiiki emu emabega, bikuwangaddeko ebbanga ddene. Kati buli mukolo gw'okola gukuggyako kye gukuggyako. Buli musambwa gw'ogenda n'okolerera ensonga nga guggyawo kye gubadde gulinawo kye gwakuteekako. Buli musambwa gw'okola kugamba obanga eyeeyubula ng'oyambadde ebiziinaziina ku mubiri n'okola guno omukolo ne weggyako ekiziina ekimu n'okola guli ne weggyako ekiziina ekimu mpaka w'otuuka mu bbala ettuufu ly'olina okubeeramu. Kubanga ate osobola okulaba nti oluddewo okufuna by'oyagala naye ate senga tewakola by'obadde olina kukola olumu ne mu bulamu bw'ensi senga toliimu. Kubanga Lubaale alina ebintu bingi by'atuyisaamu, amakubo ge tutambuliramu gonna gatuteegebwamu emisimu gya bajjajjaffe n'amayembe, kkubo kawumpuli n'atuteeganga mu makubo ge abantu ne babatomeranga ne bafanga naye nga kizze kimulondoola nga kimulaga gundi gwe obudde bwonna nkutwala nga yagayaala ne yeerekerera atidde olw'okuba mufuna okutya olwa bannammwe abasooka mu nsonga ne babagamba o oh, Ebintu si byangu obitankula onoobisobola? Teri mu nsi kyangu kubanga mu nsi muno omuntu essanyu ly'aba ayagala ennyo okufuna oligeraageranya ku mwana kubanga ssente ozifuna kyakwewunda kya nsi ziggwaawo n'osigala nga tolina naye ate omwana Katonda bw'amukuwa omutonzi oyo n'amukuwa Mukama n'akuyamba n'obeera naye n'omulera ne bw'ova mu bulamu bw'ensi ye tagendawo kusaanawo nga ssente asigala okuba nga musaayi gwo kye kirabo Katonda ky'atuwa n'osanyuka kyokka ate omwana oyo bw'omufuna tomufuna nti mu ssanyu lyereere ogenda kufuna essanyu ng'omufuna naye ate mu kumuleeta ku nsi ogenda kuyita mu bulumi bungi nnyo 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 okumutuusa ku nsi kyokka amala okutuuka ku nsi ate n'omwagala n'omusanyukira nnyo kati awo olina ate okwetegeka bwe weetegeka oba otegeka oluzaalo lw'ozadde n'osobola omufunamu essanyu ng'akuze kuba era bw'otamutegeka tojja kulifuna era ajja kubeerako embeera ekwetamisa. Kati nno omulubaale ali eyo nkugamba ntya? Bw'oba okola ensonga jjajja nga wamusaba nti mu budde bwonna ndivuga emmotoka kye kintu ekyangu ekisookebwako buli muntu ky'alowoozaako nti njagala emmotoka. Kiteeke mu mutima omanye nti nja kukifuna. Lubaale akebera mitima, lubaale akebera ndowooza. Lubaale akebera omutima gw'omuntu ky'olowooza. Ky'ova olaba omuntu w'emitima omubi ffe tubalabye mu nsozi bangi nga tukoze nabo tusomye nabo naye nga ne kati baliwo baafuuka nga bupande kulabirako yi gundi neera okyali ku ekyo kimu nga talina ky'alina ng'era omuyitako n'omuyitako n'ogenda n'enkya n'omudda naye nga talina ky'atamanyi talina kirooto ky'atamanyi kuvvuunula talina nsonga gy'atamanyi kukolebwa naye ng'omusambwa gwagaana okumuteera eddembe kubanga ajja muteera eddembe yejjuse lwaki yali muteera afuuke ekizibu eri abantu afuuke ekizibu eri banne bejjuse lwaki ali ekyo kyali. Kweggamba obulamu bwaffe tubukuume nga tubwagaliza emirembe ng'ate tuyitira mu nnono zaffe ezisudde ku mitwe gyaffe kubanga buli muntu aliko obuyinza era nze kyova olaba mba ŋŋamba nti buli omu alina jjajjaawe buli omu alina jjajjaawe ky'amugamba kati bw'oba toyagala jjajjaawo gwe n'oyagala emikwano gikusingire omwoyo ogukutuddeko kuba gwo gukulaba ate gwe togulaba ogulaba ojja mmala kwebaka gwo gukulaba mu ttuntu misana buli budde. Teeseganya ne jjajjaawo oteeke ekyenyi wansi ku ttaka osabe jjajjaawo ky'oyagala mu lulimi olugonvu mu bukkakkamu. Ne bw'aba tazze kugamba nti essaala nagirabye gye wasabye gwe kitegeere nti ky'osabye kituuse eri omwoyo ogwo ogukutuddeko. Awangaale nnyo Ssaabasajja Magulunnyondo ne Nnaabagereka agerekere Obuganda. Mbaagala nnyo.